mwebale kwekuumira ku muguto ogwa Ugandan lifestyle. Amannya nze Segawa Morishiti, mbagala nnyo. Mu mawulire ge tuyina olwaleero, waliwo nono Dr. Mulamba, ono yasangiddwa mu mmotoka ng'afudde. Ate ye retired Dr. Kano Chiza Abesige, ono n'amazina atuuka ku buwanguzi. Tuyinawo n'amawulire amalala agakwatagana ku bbeeyi y'ebintu. Olina okumanya ebintu kati byeyongeddemu ssente mmeka. Kale, mwenna nnyongera obajjukiza nti nga wandiyagadde okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers, oyagala kusala ku mubiri, oyagala kujjanjaba obulwadde obwa pressure, sukaali, abatawanyizibwa amannyo, nammwe abantu mwenna nga muli eyo nga mutawanyizibwa prostate cancer kosa nawe abatawanyizibwa amannyo. Abakyala, jangu tubalansinge omunizizo osobola okubanga toddamu kuddingana mu nsonga ate ofunemu omwana. Nga tutandikiddeko wali eri ku kkooti enkulu High Court ebadde ekubirizibwa omulamuzi amanyikiddwa nga Michael Erubu. Kati ono asobodde okubanga akakanya beri omwami Kizza Besigye okuvira ddala ku bukadde 30 okujiddiza ddala ku bukadde 3. Ajukira anti omulamuzi amanyikiddwa nga Siena ow'omugisha ono yasobola okubanga asalira omwami ono ya bukadde 30 n'amugamba nti mbutuufu ezo ssente bw'oba oyagala okuteera kakalu ka kkooti sooka oziteekawo ez'obuliwo. Nonno omwami ono ng'ayita mu baloya be abakulembeddwamu Lord Mayor Edias Lukwago yagamba ffezo tetuziyina, twagala batukendeereze ddala ku ssente. Nonno kirabika ekirooto kye kimaze ne kituukirira we bamusaliddeko ku ssente, bamugamba nti bujja kubeera obukadde 3. Jukira ono yali yeekalakaasa olw'ebbeeyi y'ebintu eri waggulu, amafuta agali waggulu, sabbuuni, sukaali, ng'agamba mu butuufu gavumenti esaanye okusala ku misolo then n'ebbeeyi y'ebintu esobole okubanga ekendeera. Bingi nnyo ebyayogerwa era bingi nnyo ebyaliwo, newankubadde nti ono omwami yasobola okubanga akwatibwa, baasooka mukwatira mu maka ge nga bamugamba mu butuufu tojja kufuluma, ogenda leeta obujagalalo. Oluvannyuma yamanyiwa we yayita naye simatula ku bakuuma ddembe n'ayingira ekibuga era gye basobola okubanga bamukwatira ne bamutwala ku mukomera e Luzira. Kati nno obukeredde olunaku olwaleero ng'era basobodde okubanga bakyusaamu mu nsala yaabwe. Jukira nti nno baba bakusalidde omusango osobola okuddayo n'ojulira n'ogamba mu butuufu ekyo kye mwasazeewo kinene nzisijja kubanga nkisobola. Kati ono mu kujulira kwe bye bisobodde okubanga bivaayo mu kkooti enkulu. Akati kaakati olunaku lwejjo 8:00 waliwo Dr. amanyikiddwa nga Dr. Kamugisha Godfrey Mwesigwa. Ono yasangiddwa mu mmotoka ye ekika ekya Benz. Benz eno UBJ 241Y. Matunga asiza ogw'enkomerero. Ono abadde musawo wansi w'ekitongole ekya KCCA era ng'akolera saidi zeeyo ekyanja. Abadde nga y'omu ku bakulira Kyanja Agricultural Resource Center. Ono ababaddewo bagamba nti baalabye emmotoka ng'epaakinga mabbali g'oluguudo. Bagenze okubanga abakungaana okutuuka k'ono omwami bambi ng'asobodde okubanga azirika obanga omutwe agutadde ku steering. Amangu n'embiro baamuddusiza mu ddwaliro Mulago gye babagambidde nti ono gwe muleese mufu oba yasobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi. Emmotoka y'ono yagipaakinze kumpi ne Akamwesi shopping mall kumpi ne gate abamanyi Kanyanya oba abamanyi oluguudo lw'eggayaazi olwo. Eyo mall mugimanyi eri awo mpya nnene bwaguuga. Omwami ono yasobodde okubanga mwattu apaakinga emabbalibbali era tiyasobodde kubanga awo asukawo. Nonno amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano omwami Luke Wesigire
Agezesa ko kutegeza nti bachanonyereza ekinzo kubanga kyaviriddeko omwami ono okufa. Jukira ndwadde nnyingi nnyo esobola okubanga zijja abantu mbudde omuntu asokubeerawo n'endwadde ze nga mumwete mumanyi. Obulwadde oba pressure busobola okutula omuntu. Kitegeera pressure n'erinnya nafa. Obulwadde obw'omutima n'endwadde endala nnyingi nnyo. Ate abamu bayinza okugamba waliwo n'abamu be baloga ne bamusindikira ekintu n'ekimukuba n'avaawo oba n'afa. Naye mumanye nti omuntu aba atwalidde mu ddwaliro ebyonabyonabyonna mu ddwaliro tebalabirayo ddogo, tebalabirayo ki era bajja kumala bazuule. Ekyo osanga ekituufu ekiyinza okuba nga kyamuviiriddeko okufa. Kitalo nnyo, kitalo ddala eri omusawo oyo yasobodde okuba nga ava mu bulamu bw'ensi. Tujja saasira nnyo abafamire n'abenganda n'emikwano Mungu asobole okuba nga abagumya kubakadde kiseera kye mwolekedde mwattu. Si kirungi omuntu okufiirwako omuntu omwene embeera ate omwami oyo n'omulimu gw'abadde akola gw'amaanyi munene, kitegeeza gubadde guvaamuko kasente akasobola okulabirira abantu mu mbeera gye tulimu kati. Kuba kati obudde anembeera bbeeyi y'ebintu eri waggulu. Awo nga sobodde okuba nga tuvaawo abantu bangi nnyo muli mu kulaajana mugamba nti mbutuufu bbeeyi y'ebintu eri waggulu, bbeeyi y'ebintu eri waggulu. Kati kansooke mbabuuliremukko emiwendo gy'ebintu ebyo ebitandikibwako n'emmere n'ebikozesebwa nga wegigerekeddwa olunaku olwaleero. Jayongedde okubanga girinnyira ddala mwe temulowooza nti nno jijja bbeera mu kifo kimu oba temulowooza nti nno jigenda kukka amangu ddala. Nedda ate jeyongera bweyongezi kulinnya. Omuwandiisi ow'enkalakkalira mu ministry ey'ebyensimbi amanyikiddwa nga Dr. Ramadan Gobi ononono yasinzidde mu lukuŋŋaana lwe yabaddemu e Misiri n'agezaako okuteeka ku mukutu gwe ogwa Twitter ebigambo ng'abagumya mwenna bannayuganda n'abagamba temweraliikirira emiwendo gy'ebintu gigenda kuba nga jika okutandika n'omwezi ogw'omusanvu, that is July, gigenda kuba nga jika. Era mu bubaka bwe yasobodde okuba nga ateekayo yagambye bw'ati, nfunye obukakafu okuva eri minista wa Indonesia ow'ebyensimbi amanyikiddwa nga Dr. Sri Mulyani Indrawati. Yagambye nti nno bagenda kuddamu okutunda amafuta agava mu binazi ge babadde batakyafulumya okumala ekiseera. Kitegeera bulungi nnyo. Jukira butono akolebwa mu binazi, sabbuuni n'ebirala bikolebwa mu bintu weebityo. Kifuna bulungi nnyo. Kati ono alaga nti ebintu bino eno tubadde tusinga bisuubula Indonesia. Era nga ministry y'eyo andowooza ebyensimbi yasooka n'egamba katujira tulindako okuexportinga products zaffe nga bwe twetereeza. Kati alaga nti nno okutandika n'omwezi ogujja bano bagenda kuba nga baddamu okusuubuza amafuta ago agakolebwa mu binazi okubanga gayingira mu ggwanga erya Uganda. Kati ebintu nonno bigenda nebirinya nebika nebirinya nebika. Olunaku olwaleero kansooke nkusomereko ebimu ku bintu emiwendo gyabyo nga bwe giri mu katale. Nkubuulira bya wholesale, sigenda kugamba omuntu w'anaatuuka ate mu dduuka lye anaabitunda mmeka. Mmanya bye nkubuulira wano eno bisobola okutuuka mu dduuka ly'omuntu oba mu kadduuka k'omuntu n'agatamu transport n'ebirala n'abagereka emiwendo nga giri waggulu nnyo. Kati sabbuuni ow'ekika ekya Jama ononono nga badde ava mu ggwanga erya Kenya, ebbeeyi ye abadde agula wakati wa kakaaga n'akakaaga ebitaano omuti. Sawa zineno yayongeddwamu ssente. Kati agulwa oba atundwa akakaaga 8 ku 7 ndoza mulabye ebbeeyi sente zeyongedde mweyongeddemu kumpi nusu 5. Kati liita y'amafuta agabutto oba owabutto oba eyabutto liita emu mwattu eweereza ddala ssente kati ezisoba mugumu ebbiri ebibiri. Luli eri liita 3 eyabutto wanene ekika ekya Sunseed abamumanyi abadde agulwa emitwalo 3 n'ekitundu liita 3. Sawa zineno yazze
kumitwalo esatu mmoka samvu yeye bei mpya eriwo kati wetudda ko paketi yengano nonno anata gedde konti nazam yabadde akyabuze buzemu ku kati paketi yengano ebadde wakati wakakage ebitano nakasanvu omwezi oguwedde sawa zineno yayingidde nusu kanana paketi emu kati mwe abadde chapati mugenda tuka okulia akaliba akengano nga ye chapati je bakuguza kuba sawa zineno otunulire ngano je bakola mu chapati yebitano mwana watu wakaba na maziga. Na wakama umuntu ndi nsalia chapati nya aziteke kusowani. Teducha kutenda anti ulia nyo. Tukena tandiko kukama anti umuntu walide. Nga tutandikila mpaketi. Nga umuntu wakama gunde alia paketi yengano. Nga teducha wakama gunde alia chapati tano. Lulia ilingo umuntu wakama anti katindide chapati tano. Waka ho gunde alia. Nega ni no mwana umuntu na umusalia chapati sato. Azile na aziteka wali. Chile geza tukena kudamunga tukama ho. Gundi ya lide paketi ya ngano, uyu kututani kila kwa gama tino kati yako zechi. Alide kubaka tengano muli, lide kati bei mweri. Nebuto, nuhulie bei mweri, kati goroza chapati gena kwenye kaneta. Kati nono kilo ya sukari, nono mpimi. Abade, abali ruamu, kumi satu mubina, then ni kumi satu mwebi tano. Sawa zineno, ojamu jaku saturu nana, kusaturu enda. Saturu nana, kusaturinda ndoza katemute gedde emiwendo engeri jijigena maso no jekana mamu yes amakoloni ekika ekya Santa Lucia grams 5 obabina mwa 5 zino ziliko bazavudde kubira ebitano nezidda ku 13 kati wanaona kuddako kilo ya siaji oba gutandise buru bandi siyaji wa buru bandi yafude kugumu ekitundu nadda kugumu akakaga ndoza mula ba emiweni wejidi ya waguru kale kamba sibu lidewa neno amanya nzesega wa mbunishidi na ye katusabe katonda sobolo kutase guangali ya fekubanga mbutufu buligo gamba gamba orutawala Russia na Ukraine lirule sobu zibu emiwendo chovola bajiri waguru katusabe nentale zidi yeyo zigweo ate tulikirao kwe kwanza mba sibu de